waliwo ennyumba eri ewaka ewuwe munzikirize njogereko. Nze nagendayo nenjagala ogenda for short call mba nkyama gwe tuyiteyo waliyo amaanyi mangi deno nimugamba amaanyi naga tuzanyira wano tuzanyira wala tuyinza n'okukubira wano oleetera ebizibu kati bwe namukwata obulungi nga yaterekamu manya mbugo za jjajjawe manya Abubakari Serwalunnyo manya yaterekamu manya engabo Serwalunnyo yali mujungute bana bali n'embogo mbo engabo yeri omwo manya effumu liri omwo. Basebo ne bannyabo Kato abadde musajja wa ddiini nga Maama Fina bwe bantuma Silivia ndi mukyala mu Katuliki ate ndi mukyala musamize ndina abasamize nzakulira abasawo b'ekinaasi mu ggwanga. Seegaana mpewo zange seegaana lubaale wange sitiiranga misangwa gyonna nga Kato Lubwama bw'abadde. Neyanza nnyo neyanzenge nga emizimu gigyeko amasannyalaze bannaani bakungubazi bannange mwenna basebo ne bannyabo abantu mwenna abavudde mu bitundu eby'enjawulo okujja wano ku mbaga y'omulongo Kato esembayo. Mukama mulungi obudde bwonna. Njogedde ekigambo Mukama mulungi ne musirika kuba mwina kye mumanyiddemu ekirala naye Mukama mulungi okwo okubola kwe twagambye mu kujjewo kuba bwenyimirira ne munda bamu ate ekirala kisobola okunyiiza ate bwekunyiigira bw'otanziyako mu kisozo gyako ekisiraayi. Basebo ne bannyabo amannya gange nze Namutebi Silivia mbadde mukwano gwa Kato okuva mu myaka okuva 12. Tutambudde naye mu buli mbeera. Abantu abasinga buli muntu Kato bamwogeddeko ebirungi bingi naye nze ebirungi byentambudde ne Kato ndowooza bano bampe mu kiibi be basobola okubijjula ne bamedi nsereko. Naye njagala kujjayo obuntu nga buna mu nsi muno. Ekisookera ddala Kato Lubwama abadde musajja muganda. Ffenna tukiza nti abadde ki? Omusajja omuganda atalina ffumu mabega wa kitanda toli muganda. Omusajja omuganda atalina lubugo owuwo toli muki? Tulekerenga okulowooza nti obuwangwa emisana tujja kulaga Bayibuli tubusinzenga ekiro tutya olw'okubanga bannaffe bajja kugaana otusabira. Kato Lubwama abadde yekkiririzaamu ng'omuntu. Kato Lubwama abadde amanye empewo ze ng'omuntu si musango omuntu okumanya ki? Era nkakasa empewo na wano weeziri olunaamuteekayo nga zo zitandika omulimu gwagwo ogwokola. Naye abantu abasinga mulinga balowooza nti olw'okubeera ennyo n'eddiini ng'oyambadde ekyambalo nti kwe kuyita nti anaayita Mukama Mukama yanaayingira mu bwakabaka bw'omu ggulu. Tekisoboka. Basebo ne bannyabo Kato abadde musajja wa ddiini nga Maama Fina bwe bantuma Silivia ndi mukyala mu Katuliki ate ndi mukyala musamize ndina abasamize nzakulira abasawo b'ekinaasi mu ggwanga. Seegaana mpewo zange seegaana lubaale wange sitiiranga misangwa gyonna nga Kato Lubwama bw'abadde. Naye nja kuwunzika olw'okuba batuwadde obudde butono bannaffe abaagaanye tusabira. Nze ndowooza gye muli yonna muswadde mwakaswala. Twafunye pasita, twafunye omusumba, twafunye Sebo pasita wange olwaliro nangidde mu butongole naye mba nvudde wano nekutuka Sebo nkwetaaga ojja onsabire. Sebo pasita Bugingo, taata pasita Bugingo n'ama wano nti n'abapasita bange babiri mu nsi muno
Paasa wange Bujingo ne Paasa Bugembe. Bw'oba toliwo ng'oli bize Bugembe ng'ajja ng'akikumamu essaala. Kubanga nze ndabye ate essanyu liyitiridde ne mwoyo atujjudde ng'abantu abo si be bazze. Mwebale nnyo, mwebalire ddala, mbakakasa buli agala obuwangwa bwa busigaleko tabutya. Ssaabasajja Kabaka wangaale. N'ekirala naite oliwa twawaayo amabugo gaffe wano. Naite oliwa twawaayo amabugo deni era tugenda kuddamu twongere kubanga abaana bano bava wano balina okunywa amata, balina okweyagala, namwendo olina okuba ng'obudaabuda abaana. Katwongereyo obukadde 2 ng'amabugo ku ssente ze twawaayo ssebo. Ekitiibwa ky'amaanyi aziza Maama Fina ateekako ekimuli. Bagizanga entembe nina ntawo. Nze njagala okubategeeza bannaayi, omuntu yenna agamba nti Kato Lubwama tabadde God fearing, genda wenenye eri Katonda. Kato Lubwama abadde God fearing, naye nga ye ebintu ebimu alina bw'abisaakanyizaamu n'abisussa. Waliwo ennyumba eri ewaka ewuwe munzikirize njogereko. Nze nagendayo ne njagala ogenda for short call. Mba nkyama gwe tuyiteyo waliyo amaanyi mangi deno. Mugamba amaanyi naga tozanyira wano tozanyira oladde oyinza n'okukubira wano oleetera ebizibu. Bwe namukwata obulungi nga yaterekamu manya mbugo za jjajjawe, manya Abubakari Sserwalunnyo, manya aterekamu manya engabo Sserwalunnyo yali mujungute. Bana balina embogo engabo yeri omwo, manya effumu liri omwo, olubugo luli. So Kato oba badde tomumanyi, naye nga abannaddiini mbasaba tubassaamu ekitiibwa. Olumu mutwebuuzeeko. Abantu bano mwe mulaba balina ffe abaabwe ekituluma. Kansonsi bambi wansomesa amateeka oli wano. Lord Mayor Lukwago oli munamateeka omukuukukivu. Silver Kyagulanyi ali awo Council Nsereko wali awo. Mukimanyi principle ya natural justice eri very clear. Awuti alutala mpateni. Tosalira muntu musango nga tonnawuliriza bimukwatako. Picture just with the sweeping statement. Tetugenda musabira oyo banaitwa ndi munyiivu saagala kubalimba ndamuswanoid. Naye tusaba bikomerero nga bamuziise. Kubanga when you attack him, we shall attack you. Kubanga muntu waffe kituluma. Hon.Munyagwa jangu oyogere ku kiyayo. Musajja ono Hon.Munyagwa ono abadde mukwano nnyo okuva ku Nsereko ne Kato ozzaako Munyagwa ono. Meya Marcus Walukago ekyengera nawe tusabisa okulaba. Neyanza nnyo mukulu wange Abe Mukiibi, Sebo Lord Mayor, ababaka ba Parliament abali wano, Maama waffe n'abaana baffe nga bakulembeddwa mu Conrad ne bakungubazi bannange mwenna. Amannya ge gonze Munyagwa Mubaraka omugaati gwa bata. Omugenzi yagenze okufa nga ndi ku University of Understanding Ekigo. Naye njagala kuyita mu bufunze kubanga ndi stressed mwaka nyina muka stress. Namanya Kato Lubwama ng'ali mu DP nga nange nkyali wa DP ne saamusemberera. Neziramu okubanga asemberera Kato Lubwama namusemberera tuli mu Parliament. Bwe nasemberera Kato Lubwama nendaba omuntu kunze ng'ali God sent nga Kato Lubwama akola byenjagala. Nga tatwala bulamu seriously. Kato Lubwama nga tomusanga nga yeesibye mitaafu. No. Kato Lubwama nga ali humorous. Kato Lubwama nga tayina nkwe nga ali dependable. Kato Lubwama oyogera naye essaawa zino ne mugenda enkeera w'omusanga ku kyemwakkaanyiza. Ekyo ekintu mu bantu abayivu kibulamu nnyo.
Kato Lubwama ng'ekiri ku mutima akigamba. Kato Lubwama nja kuyita mu bufunze kubanga wali essomero sijja kwogera mumanyi ekyaguddeyo. Muwala wange bategedde nti anko Kato afudde n'afeintinga n'aseerera mu kinaabiro n'akubawo omutwe neera ali mu ddwaliro erimu. Kato Lubwama abadde tava wange. Naye kenzijukiramu ku Yidi, twali ku Yidi, n'angamba Munyagwa omanyi ngenda kuddamu mbeere MP. Ne mugamba ate otya? Abalonzi obavumavumamu akatonotono, abaki obagiraagira. N'angamba sigenda kuyita mu bano balonzi bangi, ngenda kuyita mu balema. Ne mugamba oli mulema. N'angamba nnyina obukodyo obu nja kubagamba amaaso gange gaalemala. Bwe banaagaana ekyamaaso mbagamba amatu. So, oye Kato Lubwama abadde so humorous, nze nga nsanyusa nga nze mwagala nnyo. Neera nze mbabuulira Kato abadde muntu mulungi wakuba nkozi nga tomumanyi. Ekizibu kyabadde ayinamu ekitonotono ng'ayinamu ku mpaka nga bw'akyalewuwo awambawo. Ajeewuwo empaka nga zimulinga mpaka naddala nze buli ddakiika abadde anzijukiza nti ndi musiru. Munyagwa oli musiru. Nubwo kati wemba ndi musiru lwaki odde ewange. N'agamba nti Katonda yankuba omuggo n'apa mukwano gwange omusiru. So ye Kato Lubwama saagala ebimu mbitwale babadde ayogerako ye bw'atyo. Kato bw'abadde